Ebitusomooza bingiko naye nga bye bino wammanga okusinga. Abavubuka bangi nnyo basomye balina empapula zaabwe naye tewali mirimu. Emirimu tegirabika mu government ne mu private sector mitono. Ebyo nno bye bisinze okutusoomooza. Weewaawo n'endwadde empitirivu zitusomoozezza nnyo ng'abavubuka gamba nga siriimu ne STDs endala. Kino nkyogeranga omusawo, naye olw'okuba nti abavubuka tulinamu okwetya ne tutakozesa youth corners eziri mu malwaliro agatwetoolodde, kuba buli health center eri mu Kyaggwe oba awantu wonna wabeerayo youth corner gye mulina okugenda ne mweyabya ne mubaako kye mubuulira abasawo okubabudaabuda n'okulaba nga babatangira endwadde zino empitirivu. Bigambo ebyo olw'okuba olunaku si lwakwogera mukkirize kome wano nga nnyongera Mukama yeebazibwe, erinnya Mukama lyebazibwe. Oweekitiibwa Maama Nakafu, abantu bonna bakirabireko kubanga Ssaabasajja Kabaka emyaka 30 atukulembedde bulungi. Nga mmaliriza twagala okwaniriza Minisita wanaatuukira tuyinza okuba titujja kuba olwa tight schedule, naye tuli basanyufu. Abavubuka agaza Ssaabasajja bwe yasiima n'ankwasa ekitongole ky'obuwangwa ennono n'obulambuzi mu ssaza ly'e Kyaggwe. Olwaleero tuli wano ku ssaza owa Ssekiboobo era nga Minisita w'abavubuka okuva e Mengo yazze okutongoza abavubuka abaawangula mu Buganda yonna, era nga Gombola la Goma abavubuka gye yasookedde ku makya n'alambula emirimu gy'abavubuka egikoleddwa mu Goma, ate n'ajja ku ssaza n'asisinkana olukiiko lwa Ssekiboobo, abavubuka bonna mu ssaza n'obukulembeze, era bakubye ebirayiro. Awo nno twebaza olwa Oweekitiibwa Minisita w'abavubuka n'ebigambo ebirungi byasize eri abavubuka, era n'abo bonna ababaddewo okulambika n'okutembeeta ensonga zonna, era nga mu byonna obukulembeze bwonna butandikira ku bavubuka, era nga Buganda bweneebanga eneenywera ggulugulu erina kusimbira ddala essira ku bavubuka, kubanga emiti emito kyekibira kya Kabaka ekiggumidde ekyenkya. Abakulembeze bonna tulina okwalibadde okumanya nti omuntu aweereza ekiseera ne kituuka. Naye ekibuuzo ekyebuuzibwa ti wobadde mu buweereza gwe ani gw'olaze ekkubo eddungi ery'obuweereza era omulambisa otya? Awo nno kidda eri omuweereza yenna ku mutendera gwonna nti nno bw'obanga oli muweereza wa Ssaabasajja, omulimu guno gwe bagaa nti no gwa nakyewa si kituufu, kubanga ekigambo kiri nti nno mu bino tufuniramu ebintu bingi, era bw'omanya omugaso oguli mu buweereza ensi ekwanguyira, ekibadde ewala kikusemberera. Kano nno nkatwale eri abavubuka olwaleero abalayidde wano ku ssaza n'olukiiko lwabwe. Omukulu Bomboka, tukwebaza omulimu gw'okoze mu Kyaggwe, era n'Oweekitiibwa Anne atwala abavubuka mu Kyaggwe. Ensonga zino zonna abavubuka, abantu abakulu abatuludde, ensonga zino zonna buli omu alaba omuvubuka waali. Leka kumwogerako bwogezi, muyite omulambike, omulage. Era Buganda etukoledde ddala bulungi nnyo bwevaayo n'ekibiina ekyankobazambogo, abantu abakoze ebirungi mu nsi muno era abavuddemu emiramwa, ojja kwesanga nti nno ali mu nkobazambogo. Kadde eri abazadde tugezeeko nnyo, weewaawo twagala nnyo okunoonya amasomero agakola obulungi, agakola first grade ennungi, naye tunoonye n'amasomero agalimu ebibiina ng'eza nkobazambogo. Omwana akulidde mu nkobazambogo tasiŋŋaana buzibu, aba alambikiddwa bulungi, aba tiyeetiiririra, era nga buli omu amwenyumirizaamu ne waba ku mutendera gwonna, kubanga ne okuba kuwandiika nti ani anaawandiika nti nze wendi, ani anaatukulembera mu ssaala. Weesanga
Esimu zino olwaleero abavubuka bazaagala nnyo naye werubaira nga olukiiko lunene obanga mukolo munene n'okwasa omuvubuka n'omugamba genda onkubira ebifaananyi asobola okuba nga atya n'abagenyi bennyini nga tasobola na kubayimiriramu nga tasobola na kwogera mu ebigambo byonna ebirambikiddwa abavubuka olwaleero mu bitwale nga bya nsonga obuwangwa n'ennono n'obulambuzi ekitongole kyentwala nze nno ŋŋamba nti minisitule zonna mwezakola ki mwezaava kubanga era nebaza Mmengo nti era yalaba nti obulambuzi mulimu obwannalulungi minisitule z'Obwakabaka zonna za nabansaasaana era nga buli omu minisitule erina okukolagana ne ginnaayo nti ow'abakyala naye n'akwatako ow'ebyenjigiriza naye n'akwatako obuwangwa tulambike abaana baffe tulambike abavubuka mu nnono tubaagaze obuwangwa bwabwe era buli omu gy'ali alina obuwangwa bwe atamanyi gy'ava tamanyi gy'alaga omuteeso alina obuwangwa bwe omukyoli alina obuwangwa bwe naffe ng'Abaganda twenyumiriza olw'abajjajjaffe ensigo oba n'entandika gye baatandikawo ebika byaffe abavubuka mbakubiriza mugende mu nkiiko z'ebika era nga mu byonna enkiiko z'ebika nkulu nnyo era nga n'emikolo egikolerwa egy'obuwangwa abavubuka muginiro gyettanira nga mugenda mu nnyimbe nga mwabya ennyimbe era nga mubeerayo mu mikolo gyonna ng'era ngoma tulina ekizibu wano mu Buganda nti nno yes ebirungi tukopye ebyabannaffe bali abazungu nti kati fino service yeziika abantu naye weesanga nti mu Buganda abantu abamanyi n'okuzinga omufu tujja tuuka okubanoonya obunoonya ŋŋamba ki nti bwebanga ekizibu kizze awaka beerawo omanye ekikolebwa era obuuze nti lwaki kikoleddwa bwe kityo era nga mu bino byonna kituyamba okuuma ennono zaffe n'obuwangwa nga tebisaanyeewo era mbasaba nti nno abavubuka ensonga y'obuwangwa era nga mulimu n'obyobuwangwa mu bavubuka abavubuka bonna abali ku Kyaggwe ow'ekitiibwa Ssekiboobo akutta omumuli era agumulisizza bulungi babadde babuuza abavubuka wano ekibuuzo ekibaddewo nti ebyobulambuzi ebiri mu Kyaggwe naye nga tebabimanyi ebyobulambuzi bingi nnyo bye tulina wano era abavubuka mbasaba mujje omwezi ogwokusatu ennaku z'omwezi 15 tugenda okwalibadde Nalulungi atuuse era abavubuka mbakubiriza mwenna mujje tukwatize wamu tukole omukolo gwa Nalulungi omukolo gwa Nalulungi mubeeramu ebintu bingi tusomesa abaana ennono okweyiga nga okwogera mu bantu nga tebeetiiririra okumanya obuwangwa bwabwe n'ebyobulambuzi ebibeetoolodde ate ne bafunamu omugaso era nga mu bino byonna mujje ekyeke ya Buganda mu buweereza ebeera waggulu osasulwa waggulu otambulira waggulu nga ntaayi omuntu aweereza mu Buganda ng'akyali mu myaka egy'obuvubuka era nga mmwe musingi mmwe ekibira kya Kabaka ekyenkya Ssaabasajja Kabaka awangaale Ssekabembe Eric Patrick atwala ekitongole ky'obuwangwa n'ennono mu ssaza lya Ssaabasajja eri ekyaggwe erijjudde ebirungi byonna okubeera ssentebe w'abavubuka Goma mu Buganda Youth Council ssaza Kyaggwe mu ggombolola ly'e Goma ndayira okubeera omuwulize eri Namulondo Obwakabaka n'abakulembeze bonna mu Bwakabaka ndayira okukuuma ebyama by'Obwakabaka obutiribiri butabifulumya okujjako nga mpeereddwa olukusa nze Ziwa Ismail ndayira okukola emirimu egimpeereddwa n'obuvunaanyizibwa bwonna obupeereddwa wangaala ayi Ssaabasajja wangaala nyaffe Buganda Kabaka n'okuweereza n'omutima ogumu ate ogwagala tuwagaliza buwanguzi Ssaabasajja Kabaka wange Ra Executive ssentebe yajja okukwata omuzindalo ku lw'abalala naye buli omu alina ekirayiro nsubira buli omu alina ekirayiro era bwe tumaliriza omukolo guno mwenna mujja kuwandiika ku kirayiro ekyo museko emikono kirayiro tujja kukisigaza mu ggwandiisizo
nze Bomboka Joseph nanondeddwa okubeera ssentebe w'abavubuka mu Buganda Youth Council saza Kyaggwe ggombolola lya Mutubeena Kawuga. Ndayira okubeera omuwulize eri Namulondo Obwakabaka n'abakulembeze bonna mu Bwakabaka. Ndayira okukuuma ebyama by'Obwakabaka obutiribiri obutabifulumya okuggyako nga mpeereddwa olukusa. Nze Bomboka Joseph ndayira okukola emirimu egimpeereddwa n'obuvunaanyizibwa bwonna obumpeereddwa. Wangaala Ayi Ssaabasajja. Era tubasaba ate mubeere taala okuteekateeka bannaffe mu matendekero gano bonna nga beenyigira mu nteekateeka eyo. Wakiba nkuloopera byonna executive abalayidde wano ab'essaza 90% bayise mu nkoba za Mbogo. Ssentebe alayidde Bomboka nali wa mukisa yali publicist wa Bishop Esesi wa Bishop Nkoyo yali publicist naye obukozi n'obukujjukujju bwe yakozesa buzze tumulabako byebibala bye tulabye yambibwako muganda wange Kavuma n'ab'ebitiibwa omu ne Nanti Alaziya n'abalala. Tubeebaza era tubakuutira mugende muzimba obukulembeze byonna ku miruka ku byalo ku magombolola ekyo tusanze Kyaggwe. Nga maliriza obukulembeze bwaffe bulina kulabibwa mu bikolwa so si mu bigambo. Nolwekyo bavubuka bannaffe mwenna abali wano nga mulaba minisita bwatukulembedde tugende ku gulawundi tutuke ku muvubuka asembayo nga tuyina Ssekibobo ne ttiimu ze. Nammwe mbasaba tukendeeze nnyo social media nga twogera oluusi ebitalina nsa tukenye ku gulawundi tutuuke mu masaza gonna n'amatendekero gonna nga gyetuli tuwe abakulembeze bano obuvunaanyizibwa tulonze ate byetukola ensi ebirabe olwo omulembe gwaffe tujja gulya tujja byonyumirizaamu. Kyaggwe tubeebaza mwasinga lugombolola nekoma naye yasinga amagombolola gonna n'owekitiibwa nkuloopera n'oweggombolola Kawuga nabo gigamu ku magombolola ate agakola obulungi ku nkola ya gavumenti. N'olwekyo essaza Kyaggwe nigitambula bulungi sijja kusukka waabo kulonda okubeera minisita waffe. Ekyo nno kya ttendo nnyo minisita. Mukama wange owatutegeezaako nti ojja twabugaana essanyu era abavubuka bakoze obutaweera obutakuswaza obutaswaza ssaza lyaffe ery'Ekyaggwe ate era n'obutaswaza Ssekiboobo. Ow'ekitiibwa nsaba okuloopera obumu obuli mu Kyaggwe. Bannakyaggwe twagala nnyo kabaka waffe, twagala nnyo Namulondo era tukusuubiza nti tuli bakukuwagira mu buli kimu ky'oteekateeka. Ow'ekitiibwa ffe bannakyaggwe tetuli boogezi wabula ffe tuli baabikolwa. Oba oliawo y'ensonga lwaki Kyaggwe ly'essaza eryasinga mu masaza gonna mu Buganda. Ow'ekitiibwa tusaba okukalire bulungi newankubadde oli wa mu Busiro. Olwaleero ffe tukulina ab'Ekyaggwe era kati obutuuze bwo mu Kyaggwe buggumidde. Njagala okwebaza abantu bonna abayambyeko ku nteekateeka y'omukolo guno era nsaba mu ddakiika 2 ababaddewo okulaba omukolo guno nga kwegamba ffe tukuba 2. Ow'ekitiibwa nzikiriza nkutegeeze nti omwaka guno mu bimu ku birungi bye tufunye Ow'ekitiibwa Ssekiboobo ng'ali wamu ne executive ye baatuwa ettaka
kutugenda okuteekateeka pulojekiti yaffe okwongera okusitula abavubuka. Oweekitiibwa bwe watongoza emipiira egy'amagombolola, Ssekiboobo Cup eno yatandika era eri mu giya nnene nti bwe tuva wano tugenda wali ku Bishop Senior School, naye tuyina eggombolola ewaffe eyo baliyita Goma. Batandise olikazaako nti kafene kakukkuba buli asanze akuba. Oweekitiibwa nzikiriza nkwanjulire olukiiko lw'enkulembera nalwo bintu bizibu. Ssaabasajja Kabaka we yasiima mukulembereko eggombola ya Mutubeena Kawuga. Benga mandi nze Matovu, ndi muzzukulu wa Nsamba e Buwanda. Senga obudde bubaddewo nantambuddeko ng'Omuganda, ne obudde bugayegaye. Ssebo Oweekitiibwa, nina essanyu lingi nnyo okukwaniriza olunaku olwaleero ku mukolo guno omukulu ennyo, omukolo ogw'ekitiibwa nga gwe gw'okulayiza abakulembeze b'abavubuka mu ssaza Kyaggwe. Twongere omukubira ku ngalo. Ssebo Oweekitiibwa, ensonga y'abavubuka nkulu nnyo mu bukulembeze bwa Buganda ne Uganda okutwalira awamu. Ssebo, gwe ng'omukulembeze ow'oku ntikko akulira abavubuka mu Buganda, kino kye nkusaba. Tulwane nnyo, mulwane nnyo waggulu eyo okulaba nti abavubuka bano bongera okuteekebwateekebwa obulungi, Buganda esobole okubaawo, Buganda esobole okuyimirira awamu ne Uganda. Ensonga y'abavubuka mu Kyaggwe nsonga nkulu nnyo. Tuteeketeeke emisomo egiwera egyongera okulambika abavubuka bano, tubaggyemu abantu abanaasobola okugasa eggwanga lyaffe lino Buganda ne Uganda okutwalira awamu. Neebaza abakulembeze abavubuka mwenna abasobodde okuteekateeka omukolo guno ku mutendera guno gwe tugulabako. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Naye nze nga Mutubeena Kawuga neeyama okwongera okuwa obugagizi eri abavubuka bano okulaba nti bajjamu ensonga ey'omulamwa gye bujja. Bonna sigamba nti balina obuzibu, naye abamu sebokkiriza nkikuloopere, balina obuzibu obwetaaga okutereeza. Kino nkirabye nga nombula eggombolola ya Mutubeena Kawuga. Mbakuloopera, naye ensonga ezo ndowooza bw'onooba ng'ompadde akaseera nja kukyalirako tunyumyemu mu nsonga z'abavubuka bano, tulabe engeri y'okubayamba. Kwagaliza kuweereza kulembeze balina okumanya bo abakulembeze abaleero oba abavubuka baleero bebesuubi
ya Buganda ate ye bakulembeze abenkya abakulembeze abe Buganda abakulembeze abe Uganda ate bagumya bavubuka bano baleme okutirira Buganda baleme okutirira Uganda baleme okutirira ebitundu byabwe baleme okutirira abaana baabwe n'abazzukulu ne bazzukulu baabwe bw'obanga batiridde Uganda batiridde Buganda that means baliddemu abaana baabwe n'abazzukulu baabwe n'eggwanga lyabwe n'ebika byabwe babaliddemu olukwe ate essuubi eri ku bo ate embeera esanyisiddwa yonna embeera enyigiriza Uganda enyigiriza Buganda omuntu asobola ogisaawo ate asobola okugizaawo embeera eyo asobola okulwana okuzaawo embeera eyo ye obuvubuka bwa leero kitandika naawe okukyusa eggwanga lino eri ku mikono gyo nange ne His Excellency mu Palamenti ya Buganda abakulembeze mwenna ku mutendera ogw'essaza abakulembeze mwenna ku mutendera ogw'eggombolola abakulembeze ku mitendera ogw'omuluka awamu n'ebyalo obutongole abantu ba Ssaabasajja mwenna kambasabe tugatte engalo zaffe ndi muzzukulu w'amazike abakunja abatakunja miti abakunja abantu omwami wa Kabaka gwe yakwasisa essaza lino ery'Ekyaggwe limukulemberereko kikulu nnyo abaana bano ne bayiga ebintu nga tuli mu mikolo nga kino buli we twogera nti abakunja emiti abantu esisiwala ngenda kukozesa eddakiika emu yokka kubanga bwe sinnyonnyola kintu kino nannyini kyo nze kennyini mujja kuvaano nga temukitegedde. Ssaabasajja bwe yakutuumanga ebukunja okukola emirimu gye ebbendobendo ly'ebukunja lye lyasinganga okubaamu amabira era nga bw'ogendayo bibira ebigwaniriza. Ssaabasajja nga bwakutuma tojja kukunga miti kitayogera ng'alina abantu be bakwasizza. Ffe ne tujjamu eŋŋombo abakunja abatajja kukunga miti kitayogera tujjanga kukunja abantu yadde batono abo bakwasizza tutuukirize obuvunaanyizibwa bwa Ssaabasajja Kabaka mbakubireko mu ngalo. Njagala okusookera ddala mukama wange okwebazanga bakadde bange bonna babadde wano. Kaseera si kanene Ssaabasajja Kabaka okukulengera obeere minisita w'abavubuka naye entandikwa nungi nnyo twagala okwebaza minisita. Abavubuka baffe abo bangu nnyo naye era si bangu ennyo naye Katonda akuwadde omukisa nti mu bukulembeze bwo naffe bwe tubagambye ekigambo simanyi mwoyo kiguwajje nako bakkiriza bukkiriza abakulembeze b'Ekyaggwe butukoze bulungi. Yakwebaza ekitongole ky'abavubuka omuvubuka omuwala n'omulenzi bakuumye obumu mu bukulembeze bwaffe batukoze bulungi okukunga bannaabwe bwansi eyo kyova olaba obuwanguzi buno si bwabwe naye bwabannaabwe okuviira ddala mu butongole bakoze bulungi nnyo ne bakuuma obumu n'okukunga ne batambulira wamu. Era Kyaggwe mbavubuka eno ntandikwa wa butandikwa tugenda kusigala nga tuli b'amaanyi nnyo. Mwami Bomboka ne mukyala Nakalinda mwebale nnyo mutukoze bulungi. Mukadde wange obudde bututwala naye nange siyinza kukola nsobi butakwanjulira baami ba Kabaka n'abakulembeze bannange ku ssaza wano otukulembera essaza lyaffe lino. Nja kusooka kwanjulira abantu n'avaayo n'akola emirimu bwe gityo. Kabonero kalungi mu bakyala okuvaayo okuweereza nga bw'akoze eki nga bw'aweereza. Webale nnyo webale ddala. Nkubiriza abakyala mwenna tumanyi bye muyitamu bingi
naye obuweereza bwammwe tubwetaaga nnyo kubanga ekimu ku kibulankanya abavubuka be bannyinaabo butabagoberera. N'olwekyo bwe butagoberera bannyinammwe abavubuka bano batera okukola ki? Okubula, kubanga bannyinaabo tebabagoberera bulungi mu buweereza. N'olwekyo nkubira abaweereza bannyinaffe, bataata abazaala abaana, mukkirize abaana ab'obuwala bajje baweereze mu bifo eby'enjawulo, kubanga bannyinaffe bano ate ffe bwe tubaleka ebigere bingi balina omukisa munene tusiko tuzaawa emabega. Nolwekyo tutambule nabo tusobole okugenda mu maaso. Olukiiko oluddukanya empiira gy'amagombolola, nabye wano abasajja bo oyanjudde naye webali basituke balabeko. Abakulu abo ne bannaabwe bali mabega w'okulaba nti emipiira gino gibeera ku kipimo ekituufu, naye ng'ate ekiseera kino tetulina muvugirizi n'omu wa kampuni avugirira mipiira gino bonna. N'olwekyo minisitule Obwakabaka n'abasajja abo bagezezzaako okulaba nga batuuka buli wamu okulaba nti emipiira gy'amagombolola gikola ki? Gisituka n'okutambula. Mutuule bannange, naye njagala okwebaza ab'Ekyaggwe kubanga tuli wano naye ebbugumu oliwulira, tetulina okukisaawo naye ebbugumu olikola ki? Oliwulira. Ssentebe w'Ekawuga agambye wano nti golo muleka 10 amaaso ku lutimbe twetulaga ate tewakaniriwe bwagwa wetulaga naye onnamusaako nga golo ziweze. Onnamusaako ezaziweraga oti onnamusaako. Nga ministry tuzzemu obukulembeze bwonna era bulayira bwe buti. Era wano njagala okubategeeza nti atazze wano okulayira nga talina nsonga nnuŋŋamu, ekifo kye kijuluddwa. Mutuwe omulala, ekifo kye kikoze eki? Kijuluddwa. Mutuwe omuki, naye baba alina ensonga ey'essimba tewali muki. Waliwo ogw'oŋŋambye ayeetonze, muwulidde wano. Obukulembeze tukulemberana kubaawo, tetukulemberana ne butabaawo nga tuwa ensongasonga. Abakulembeze abalayidde wano mubeere mufu mu binyweze, kubanga ebifo bino bye mulimu we musinzira tokufuna ebifo ebirala. Ateetabye mu mpaka tayiza ziwangula. Tuli ffenna oli kasa teetaba mu mpaka tayiza zikola ki? Ziwangula. Kati ateetabye mu bukulembeze toyinza kukulembera. Wetabe mu bukulembeze ku mutendera ki? Gwonna. Bw'oba oli Muyisiraamu nga wali obukulembeze obuli mu muzikiti, nabo tubwetaaga. Weewaawo nabo tubukola ki? Tubwetaaga. Oba Mukatoliki bw'oba Mupentekooti obukulembeze tubukola ki? Tubwetaaga, kubanga obukulembeze bwe bukuwa obuvunaanyizibwa obw'okulengera banno oba oli awo bye batandikoze eki? Bye batandirabye. Abakulembeze abalayidde wano mbalabye maaso ku maaso, era mwenna ndabye nga muli wano. Tugenda kuteekateeka emisomo. Nkuyite mu musomo era ompe ensongasonga. Lwaki gwe nkuteeka mu musomo? Nkuteeka mu musomo osobole okulembera n'okumanya, kuba abamu batuwadde olw'okuba twagala, naye bambi nga tokumanya tekukola ki? Tekuwera. Katwagala abavubuka tubawe okulembera nga kulimu okukola ki? Okumanya. Omuntu atamanyi kyotamanyi toyinza kitegeera, ate bw'oba totegedde tokola.
okukola kuva mu kutegeera ate ng'okutegeera kuva mu kumanya. Kyova olaba atakwatanga ku ddoola ya ssente tayinza kuloota ng'asudde ddoola kubanga tagimanyi. Tuli ffenna tagikola ki? Tagimanyi. Naye ate bw'ogimanya, ddoola bw'ogimanya n'ogikwatako oyongera ogikola ki? Ogitegeera. Era n'ebyegula n'obikola ki? N'obimanya. Kati obukulembeze bwe tugenda okukola ki? Okutambula. Njagala okubaza abazadde baffe abazze wano olwaleero. Abazadde baffe abazaala abakulembeze. Abakulembeze bano ono ani alina muzadde we, Ssejjengo Beeko oyo alina muzadde we, Kanso Namale alina muzadde we, Zefaniya nalaba luli muzeeyi ng'aseka bulungi nnyo ng'ali oke. Kyengezako bategeeza bazadde baffe mwenna abawagira batabani bammwe ne bawala bammwe okukola obukulembeze n'okubakkiriza okujja okuweereza, tubeebaza. Tetumala biseera bavubuka bano kujja nedda. Abavubuka tulina enteekateeka eŋŋenderere ey'okubajja mu mbeera emu okubaza mu mbeera ki endala. Olwekyo mukkirize abaana bammwe bajje beetabe mu mirimu gino egy'enjawulo kubanga ekyuma kiwagala ki? Kyuma. Oyinza okubeera eyo ng'omwana wo omwagala najjinja. So ng'eno abavubuka bakulembeze tubawagaza biki? Byuma. Obwogi bw'ofuna si bwe buno obwogi bw'ogenda okufuna n'olwekyo bazadde baffe nsaba okubeebaza ennyo abasobodde okuwanirira bannaffe abali ebifo by'obukulembeze. Bamaama bataata mwebale nnyo. Nga liva ku mboobo bajjajjaffe abasooka okukwata entebe eyo olw'omulimu gwaffe ogwali ate babitankana. Abala bagamba jjajja, abala bagamba olwo n'agambye binojjo neŋamba yiye amanyanga mangi amanya mangi g'olina eno. Twagala okwebaza kubanga emirimu gy'abavubuka mu masaza mangi gitambula naye gitambula kaki? Kasoobo. Naye ate mu Kyaggwe bw'okulembera emirimu kitegeeza newankubadde ffenna tutambula naye ate gwe sipiidi yo esingako baki? Banno. Bassebo ne bannyabo tugenda okulaba omupiira olwaleero. Kambabuulire Ssaabasajja Kabaka yatuluŋŋama atya mu nsonga eno kubanga bangi bagitankana bagyogera buli ayagala n'agisiiga byayagala. Twatandika emipiira gy'amagombolola. Emipiira gino giri mu ttiimu 175 mu Buganda egisamba. Abasambye bagenda okwetaba mu mupiira gino nga beewandiisa, era tusaba mwenna n'abazannyi bonna beewandiise. Buli gombolola wandiisa abaana bo 25 abasamba omupiira ku gombolola. Bw'otabawandiika olina omukisa gw'okola ki? Ofiirwa. Era ali eyasamba omupiira alowooza ente gy'amagombolola gyabwe gityo. Ekyo kafuuwe. Emipiira gino gigenda kwetabamu abazannyi 4,375 abagenda okwewandiisa okusamba emipiira gino. Era omupiira gino gigenda kuggwanga 6 omwezi ogwokuna. Bwe tumala emipiira egyo omupiira teguwedde Ssekiboobo, tegunnaggwa. Bwe tumala egyo ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogwokuna gwennyini tutandika emipiira egy'ebika. Emipiira egy'ebika gigenda kwetabamu abazannyi abagenda mu 1,300. Kitegeeza asambidde ku mutindo ogwa waggulu ng'ali mu gombolola agenda kufuna omukisa okusambira ekika kye ng'ali mu 1,300. Tusambe emipiira egyo paka nga 8 ogw'omukaaga nga tusamba emipiira gyaki? Gyabika.
bwe tunaamala emipiira gy'ebika tujja kulaba nti abazanyi tujja kuba bakoze eki bavumbyevumbye tuyingire kutandika n'ennaku z'omwezi 2 ogw'omukaaga tuyingire emipiira egy'amasaza. Emipiira gy'amasaza gigendagendamu abazanyi 405 tuzanye amasaza paka mu mwezi ogw'e10. Kitegeeza buli muzanyi mulungi ali ekawugo olwaleero tumuwadde akadaala okwolesa kyakola ki kyalina. Era mumanyi bulungi wetunaamalira tujja kufuna ttiimu, tugenda kwanguyiza ab'essaza okulonda ttiimu, tugenda kwanguyiza bajjajjaffe ab'ebika kulonda ki ttiimu zaabwe. Ye tugenda mu maaso mujja kwesanga nga omwana azanyira ku nnamba emu, ennamba gyewantizako mu ggombolola yazanyirako amaki amasaza. Kiruyi ky'amasaza nti kyagoobera n'abangi basobola okuzanyira busiro balina batono, naye okwewandiisa tukufubeko nnyo. Tugenda mu masomero, amasomero tugenda kusamba emizanyo gy'amasomero wakati w'ennaku z'omwezi